nkulamusizza nate ku mukutu gwaffe kwagala Katonda. Bw'oba tonna subscribinga bambi subscribinga, sharinga ne video eno etuke ku bantu bangi basobole okuddizibwamu amaanyi. Olwaleero tugenda kubeera mu lunyiriri lwa wiiki. Ennyiriri za wiiki eno zigenda kuva mu kitabo kya Yokaana essula ya 11 essula ya 11 olunyiriri lwa 25 mpaka ku 26 tujja kusoma na 27 era wagamba weewati. Yesu n'amugamba nti, nze kuzuukira n'obulamu. Akkiriza nze newankubadde ng'afudde aliba mulamu. Na buli muntu omulamu akkiriza nze talifa emirembe n'emirembe. Ekyo kikkiriza. Maliza n'amugamba nti, Mukama wange, nzikiriza nti gwe Kristo omwana wa Katonda ajja mu nsi. Yesu atujjukiza nti yeye bulamu era ye kuzuukira mu nnyiriri zino. Nti oyo amukkiriza newankubadde ng'afudde aliba mulamu. Ate oyo amukkiriza mu bulamu talifa, alibeera mulamu emirembe n'emirembe. Kale kyagezaako okutulaga wano oba okutuzaamu amaanyi nti bannange, oba obubaka buno kye butugezaako okutuyigiriza nga ffe abaliwo kati mirembe gino, nti kyandibadde kikulu nnyo ne tuwaayo obulamu bwaffe eri Kristo, oba kyandibadde kikulu nnyo obanga oleda oli mu Kristo n'okubiriza abo mikwano gyo, ab'eŋŋanda, ab'emikwano abatali mu Kristo, abali mu bulamu bwo, okukola ki? Okuwaayo obulamu bwabwe eri Kristo n'okugoberera Kristo n'okumukkiriza, kubanga mu ye mwe muli obulamu. Bw'atyo ye kennyini wuuno ng'akyogera nti, nze kuzuukira n'obulamu. Akkiriza nze newankubadde ng'afudde aliba mulamu. Kati ffe essuubi lyaffe ligenda beyond, ligenda okusukkuluma ku kufa. Essuubi lyaffe teruli mu bulamu buno obuliwo obwaleero bwe tulimu ku nsi. Essuubi lyaffe liri mu Kristo, mu muntu Kristo. Timuye ffe mwe twajja obulamu. Tuli balamu leero. Kati wano kyategeeza na buli muntu omulamu akkiriza nze talifa emirembe n'emirembe. Ekyo kikkiriza ng'abuuza Maliza nti ffe obulamu obwo bwe tuyita obulamu obw'okuzaalibwa omulundi ogwokubiri, tubutandika kati nga tuli balamu ku lunaku lwe tukkiriza Kristo n'okwewaayo gy'ali. Tuli mu bulamu obutaggwaawo, nti ne we tufa olwaleero omubiri gwe guba gufudde, wabula obulamu bwaffe busigala bugenda mu maaso kuba buli mu Kristo. Kakati ebintu bino okusobola obitegeera olina okuba nga onoonya okumanya Katonda. Olina okunoonya okumanya Katonda nga ggwe. Oba osoma ddiini ki, oba bakuzaalira mu ddiini ki, oba bazaddewo bakkiriza ddiini ki, oba oli mu Seventh Day, oba oli mu Katuliki, oba oli mu Pentekosto, oba oli mu Baptisti, oba oli mu Anglikani, oba oli mu Musiraamu, oba oli mu ki, kyonna ky'oli kikukakatako ggwe nga ggwe okunoonya amazima ggwe nga ggwe. Si ebyakubuulirwa, wabula ggwe nga ggwe ng'onoonya okumanya amazima. Yesu bw'aba ye nga mu bigambo bye agamba, nze kuzuukira n'obulamu. Akkiriza nze newankubadde ng'afudde aliba mulamu. Naye ng'ate eddiini yo oba enzikiriza yo yonna kyonna kyeri, toyina ssuubi eryo mu yo. Oba olina okunoonyereza
obulamu buno bwatuweebwa Katonda, twajja ku nsi tuliko akaseera katono. Kati ekintu nze nzikiriza nti ekisinga okubeera eky'omugaso mu bulamu bw'ensi eno kwe kunoonya Katonda n'okumutegeera n'okutambulira mu makubo ge. Ebisigadde byonna bigoberera ekyo, si bye bisooka, si bye birina okukulembera. Ekintu ekirina okukulembera mu bulamu bwa buli muntu kumanya Katonda osobole okutambulira mu makubo ge. Sulemaani kabaka wa Isirayiri yali mutabani wa Dawudi. Yawandiika mu kitabo kye bayita Omubuulizi oba mu luzungu kye bayita Ecclesiastes